tetuna manya nkola chi mwe bagala kutiro babutuoba masasi na yenga bagala kumiza mukka musu lwansonga ngawe mumanyi nti Yoweri yankutumidde ngawe mumanyi nti nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni abadde akozesa abasumba babalokola abafere okuyisaawo ebyabwe kubanga akimanyidde ddala bulungi nti balina numbers yanga Bobu Mwanga nkutumidde akimanyi balina abagoberezi kakati abakozesa okuyisangawo ebibye n'okuvumiriranga abo abamuvuganya ebbanga lino lyonna nga mu basumba abo bakozesa mwe muli abali b'ebisiyaga era ababbi kakati Pastor Male ovuddeyo gyeyo omutwe wasalawo oyimirire n'abantu otandikenga okuvumirira abasumba abo abali b'ebisiyaga era abaferi Pastor Male omusajja ayagala kutta kubanga ne churches ezisinga bizinensi ze kakati gwe okuva lwe wavaayo n'otandika okulwanagana n'abasumba abaferera abali b'ebisiyaga muganda wange oli ku blacklist bin Muhammad walaikum salam oli ku blacklist abasajja mawulire genakafunawo yegwe omu ku bannaddiini abagenda okuddako okutigumbulwa Pastor Male Pastor Male Pastor Male nkuyise emirundi emi kati salawo kirimu kiri gy'oli okwongeza omuliro oba okudduka salawo kimu okuyimirira n'abantu oyongeza omuliro oba okudduka kubanga obulamu bwo buli matiga kino take it from me abasajja baagala kutta kubanga buli lw'okuba abasumba babalokola abaferi oba okuba Museveni bo baagenza okitunulamu nti buli lw'okuba gundi nti muli waabisiyaga buli lw'okuba gundi nti muli waabisiyaga oba olabisa bo nti abasumba bano bali abatya ebisiyaga nga bali mu Uganda ne batakwatibwako kaakati nga bwe nnagga nti ayagala okugoba endegeya mu lujja atema muti kwe gutudde kuzitudde kaakati naye bakuyita ndegeya era bagenda ttema omuti kwotudde muganda wange Pastor Male nze kino nkikuleetedde ng'omusumba eyasalawo okulwanyisa ebikolwa by'abasumba abaferi bomanyi nti bakulya nnakyema lya Yoweri Kaguta Museveni era n'oyimirirangawo ku sayidi y'abantu abanyigirizibwa abasumba y'ensonga lwaki nange ngambye sigenda kusirika kano ka warning kanga kuleetere tambuza vidiyo eno etuuke ku musumba Male nti tali safe yewale nnyo na wonna waalya yewale nnyo n'entambula ze otherwise bw'aba asobola ng'awulira atya okuvaayo n'akozesa ekibuli kino kye tukozesa okwenganga abasajja agwambale abasajja baagala kutta omwagimanimu nkutumudde na sefu abasajja omusumba Male baagala mumiza mukka musu lwansonga nti be bannannyini makanisa kubanga amakanisa ge tusinga okumanya naddala ago agabadde gavumirira bannankyukakyuka abo si basumba abo bakozi ba Museveni era ezo bizinensi za Museveni era nga n'abagoberezi be balina babaliisa njiri yakwagala Museveni kaakati omuntu bw'ovaayo n'oyogera ku basumba abo oba weeretedde obuzibu obutasangika era naawe bakuteekako ku blacklist nti essaawa yonna oyabye ekintu kyabwe era baba bagenda kukutta ekyo nkikubuulidde omusumba waffe omulungi Male oli ku blacklist savinga vidiyo eno ojja gyetaaga for the future use ekyo nkikubuulidde ono nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni mubaamu ebiseera ebisinga
Reba kola statement. Nga zikuwa bo. Kati mchala we. Yako ze statement. Na gamba antiba nange. Obu bichibi. Ero muntu agalo kunonya sente ngo itamu bubi. Otawani la buwerele. Kakati njagala mbuze chibuzo. Gwimchala wa Museveni Janet Kataha. Ani saba temu asinga na matovulidi ya nikutumide. Ani saba temu asinga. Era ani saba biasinga. Eno mfunda no mubine sigea na mutemu. Eba waba ateno kutemula. Na atemula. Statement je wakoze. Ukuja kunga yabade yorekera gwena bao. Neba biba.